Ate mwatu yejeno Yoweri Tibwabura Museveni oluvanyuma lw'okuteekebwako akazito abazungu bano olunaku olweggulo ng'asisinkana omukyala muyite United Nations Ambassador yavuddeyo n'amusindikira obubaka n'amugamba nti gendo gambe Joe Biden atuyambe atujeko sanctions ezitufukidde akayinja mu ngatto. Ate mwatu ku mukutu PROJOURN Media kwoli nagamba twewayo kubanga tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda ne kugamba ekintu kimu osooka nga no likinga video ate mwatu noba nga ate weekumira ku mukutu ensonga ziba za mawulire Dubai kata Jordan Saudi Arabia bagamba kyemukola ky'amaanyi nnyo mwe bali kubanga ate mwatu ku mukutu kwe muli era nga n'olwaleero nzize mbawe updates naye nga ate ebyajjeno Yoweri Tibwabura Museveni bulijjo bamusako sanctions n'awanika naddala ebbango ng'alagira ddala nti mwatu tebiina kye bimikola naye ate mwatu yagenze okulaba nga ebbugu mulimu yitiriddeko ng'omuliro gumutabukidde ate mwatu kwe kuvaayo ne yeegayirira ambassador ono owa United Nations agende ayogere ne Joe Biden amutegeze nti mwatu sanctions ze mwatu teekako zitufuukidde akayinja mu ngatto ate zitulemeseza ebintu bingi ebintu bino byagenda okutuukawo ffenna tujjukira nti waliwo abakulu naddala mu gavumenti ya Tibwabura omuli omukulu akandiho ng'ono yali atwala CMI abasajja bano bazze batulugunya bannayuganda era ng'obutambi bufuluma n'abavaayo mu ezo safe houses bavaayo ne bakonfesinga ebintu bino byaleetera naddala abazungu bano okutandika obbasaako envumbo baziyite sanctions ne batandika obbalimitinga ebintu ebimu mu nsi yonna era nga bye balina okwekolera bo nga bo balina bikolera mu nsi yaabwe Uganda naye basuka eggwanga erya Uganda baba ne limitation y'amaanyi kati omukulu Tibwabura yakozesezza akakisa ak'okuba nti omukyala ono United Nations Ambassador yabadde azze mu ggwanga erya Uganda naba ng'ate asinkana Tibwabura kwe kusalawo n'amugamba ebigambo ebyo nti genda ogambe omukulu Joe Biden they separate us from the sanctions ze batuteekako naye nga ebintu bino biyinza obutasoboka naddala kyebayita human rights violation oba okutoboola eddembe ly'obuntu okukyagendera ddala mu maaso mu ggwanga erya Uganda so singa ebintu bino baabirekera ate mwatu osanga bandibaddiddemu naye tuyinza kuwamba abaana buli lukya nga muwambayo omuntu ne mulowooza nti abazungu tebabitegeera ate nga bemuwamba basiiba babiteeka ku mutimbagano so ensonga bwe zityo bwe zikyali ku mukutu PROJOURN Media likinga commentinga era osubscribinga.